I do check 1 2. Check 1 2, checking the mic. Omani muna ansonywa bana embaniriza nyo ku Chillroom TV mwe bale kutula aba mwe bale kutuwagira mwe bale tugoberera TV yeyo abantu abamba yinzo okulowoza TV bana ete mundo ga si TV it's a YouTube channel so mwongera okutugoberera we mutyo omani enaku zino si kyali nyo Facebook material ama YouTuber nao ndoza na abadde batusekerera mujja kakana mpola manya abantu ebintu ebibaluma si byamaanyi oyinza olabirawo nga ne microphone yange eno ebaluma yabbeeyi nno baaginsedde ngiraba eriko n'amadaala amaikrofoni eno egula $14,000 nsijja zikubisaamu muzaawano oba mwagala muzeekubisizeemu enewe setujja kulandagganyo tetujja kulwayo naliko wano eno mu ka episode akasooka ngamba bulira ku propaganda batya aba mafia gye bagenda batukubamu abo ba family mafia ze batukubawe bati naye sikiwanti banaamalako nange no newe rero kye ngenda okwogerako kintu kiri awo era still ba mafia omuntu okulaba mu mbeera gy'olimu n'akusekerera olw'embeera gy'olimu wetuli awo sijja kwegaana nina diguli mu IT era muno nti employed anywhere naye si nze munnayuganda asoose okufuna diguli naye sifuna mulimu bw'oba gaggo wasoma n'ofuna omulimu gwe ekisooke kola gaggawala tonyamba sijja kusaba buyambi beera n'essente zo bali kuziika nazo munaansonyiwa okyogera bwentyo but omuntu akutunulira mu current situation yo gy'olimu n'akimanya mbu oba toyina mulimu simanya wasoma naye toyina mulimu watunza taata w'ettaka mbuweefu olwasoma ennyo right now toyina mulimu muba muyina ebintu byammwe bimwagala okuyisaawo naye ate ne mwetoloola maybe wali oyagala kukritisizinga ndowooza oba muzeeyi nti yatunda ettaka n'oyagala kukireeta bwotyo maybe nga tuyagadde kumwatakinga direct oyagala kiyise ewange fine diguli yansala sijja kukyegaana naye yansala olw'okuba tomanyi how I earn ate you will never get to know how I'm earning era nkusabira ddala Mukama Katonda ajira akuumira mu busiru bwo obwo obeeraawo ddala ng'ogambira ddala nti diguli yansala fine beeraawo wenjagala kumi leta kujjaawo because singa tuvaawo ne mumanya how I earn kitegeezo ojja kuloga oba ojja kuloga kati njagala Mukama Katonda kumiraawo n'obusiru bwakubikkiraawo ogende ng'olasana diguli yansala diguli siiyo diguli si bipapula mutwe gwange ye diguli gwe ntwalanga diguli ne weewaawo n'empapula gye ziri bw'eba ekuluma kifaayo kyogere nti ekuluma mulo nfaayo kyogere nti ekuluma ate togenda gitwala tosobola kujinjijako oba okitegeera kati simanyi lwaki gw'oba nga wasoma ng'oba owulira oyina omulimu gw'okola kola tolingiriza nnyo byange kamba buulireko mu bulamu bw'enseno buno obulamu bwawukana bino mbirabyeko osobola okusoma diguli yo n'ogiteeka wali ku myaka nga 2023 omwana yasoma amangu diguli aba agimaze kuba naye kyemmanyi ku myaka 2023 nali mmaze eyange n'ofuna omulimu ku myaka 2024 oba 2023 kyennyini n'ogaggawala ssente newulya nga zikuyita babuyitabi ku myaka 2023 myaka 2025 nga gwe ddoonyi gumu abajooga mu kibuga ekyo mukisuubire gyebirimbira byeko n'ofa ku myaka 2027 bw'oba oyasama okirowoozangako nti osobola okugaggawala ku myaka 2023 2024 2025 2026 2027 n'ofa ne mmala diguli yange ku myaka 2023
emyaka 23 nyinza okustruggulinga emyaka 10 oba 15 kati baabiri nengenda myaka 4 mweki oba emyaka 4 oba 3 mweki nga sinnafuna mulimu. Katonda najja kubikkako obusubi n'ofuna omulimu ku myaka 3 mu mukaaga, ku myaka 4 mu gumu, oba myaka 4 mu mukaaga, oba emyaka 5 n'ogaggawalirawo ku myaka 5 n'owangala n'oyingira emyaka 9 ng'okyalya ku ssente zo. Kisoboka. Katuveeko ne mu bulango bwa bakama baffe. Katono nnyo nkomawo. Mukulikeyo mu bulango bwa bakama baffe. Nkomye ku kya myaka 45, 46, myaka 5. Nzijukirawo bulungi nnyo. Okyalya ku ssente zo w'ogaggawalidde. Remember, yagaggawala ku myaka 23, yafa ku 27. N'oswagulinga paka ku myaka 5 oba 4. N'ogaggawala nakati ng'okyaliwo okyalya ku ssente zo. Ne next generation yo ng'omaze okikolerera. Ani aba asinga? Mutubalemu amagezi. Toddamu kukozesa mbeera yange oba situation gye ndimu kugifuula ssanyu. Olwaleero lulwo tulabye bangi nnyo ababadde waneno nga bagagga. Naafa nga mugagga, next generation ye n'ebonaabona nga tera bawadde n'ekikumi. Abalala bajja ne babeera nazo ne zibaggwako. Faini bw'oba olina omulimu gw'oba olina ssente z'oba okoze otya, sikusaba buyambi. Right now sirina n'ate sikusaba buyambi. Kyokka ate era bwe najja ne nkusaba obuyambi tonnyamba, nkwegayiridde kuba siggwa nnyambaza. N'okeera ku makya n'oyita omuntu omuwejjere. By the way, omuntu okuyita omuntu omuwejjere kuba kuvoola nno. Naye kyandaga nti onjagaliza kuba muwejjere. Naye gye binaagenda okwetooloolera, Mukama Katonda y'amanyi ojja kuba omuwejjere. Oyinza obba nga ssente oziyina kati, eyo gye mulaba gye muli simanya mwatambula nnyo, simanya mwalagawa. Obuwejjere bujja kulinda. Because may I rebuke whatever you wished me. Buli kye wanjagaliza nze nkikuddiza. Mwebali nnyo okulaba kivumu ekivi. Mweyongere okutulaba inspiring stories zijja kujja. Bafamily mafias tujja kubakwatako, mmanye ekiri mu famire yange kyekiri ne mu yammwe. Omuntu omu gy'ali eyo naye nga tufaanaganya story. Yeno story enkuba nze naawe ogirina nga yekuba yennyini, oba weewaawo ngeyagala ogifaanaganya. Tugezeeko sharing stories no, so that we can overcome these family mafias. Tebatwagaliza birungi. Mwebali nnyo tulaba.